It is the final channel B in the no. Ngoluna kuruwalero to soke de wano. Waliwe mbaga, yabade genda maso. Amazina wega nyinyi tide. Chidala. Sina chidala baka hito chako wana ya bagenda kumbaga. Kantu wako baka hita ani. Foto bichi. Kwa wakubile bifana nyi abagole. Obabagole vayi nzo gedo kuba bifana nyi. Amanyi ololimi oruo orwe mbaga. Osobolo kumbu lila baka hita. Akakantu kebe kubisa ke bifana nyi baka hita ani. Podium. Gazebo. Baka hita gazebo. Katanga hita zebura. Gazebo. Gazebo. Adata yakubye abantu. Yakubye abazinyi. Nengamba. Awa wala bazo kubuza. Nengamba nengamba omugole abakubanga atuse. Gazebo che yandikozo omugole. Yamukubye. Nengamba bana abatimbi balabika babaddemu mukazi mujja ye yatimbye omukolo guno naye nga kyekye kyabaddewo mbankyanoonya ku bintu ebiri fane president w'eggwanga president Yoweri Museveni yagambye ki Uganda kinyuma simu yagambye mu parliament alawa abaka nga balinga badikula point of order, point of correction, point of line. Yes, Madam Speaker, Mr. Speaker, sir, Madam Teacher, sir. Kwe gamba muba babaka. Tebalina bye batesa. Babera omukuleta zi point of order. Bichi, ningamba. Ababaka balina kola mulimuchi. Kusima nzizi. Chufola babake naku zino. Babera o kugula ambulance. Befude government nyini. Ndi omubaka agula ambulance. Omubaka yazika. Omubaka yakolachi yasomesa abaana. Zendo oso omubaka yandi badda isa mateeka gayamba government kukola bulungi mirimu jayo. Kutusa bantu kutusa ku bantu bayo obuyambi obwetagisa obuvunanyizibwa obwetagisa na kukola mbalirira ya sente wadde parliament ya fenze. Sijitegera nange sika Mr. President. Naye nange sijitegera reka ku President Museveni nga naye akulaga point of order, point of correction. Standing, sitting down, point of order, point of information. You look like clowns in that parliament there. You are like in a theater, just acting. Your people are carrying water on their heads. Your mothers, your grandmothers. I really am not happy with the way you conduct yourselves. The theater. Standing, sitting down, point of order, point of information. You look like clowns in that parliament there. You are like in a theater, just acting. Your people are carrying water on their heads. Your mothers, your grandmothers. I really am not happy with the way you conduct yourselves. The theater. Aha. Ebinyuma tebina gwayo. Katikiro wa Buganda, oba katikiro. Charles Peter Mayiga yayogeddeko eri Obuganda na kuwa press conference gye yakola luli naye abantu bavuddeyo si bamativu ne bagamba nedda Katikkiro olimba naawe akatabo kotandise kati okusoma kalinga ka mwogezi wa polisi mbuno akatabo kabuzaabuza nnyo toyinza kuvaayo n'ogamba bantu nti Kabaka alaje ye muluma okutuukaawo alaje okusinziira kuba kugu alaje tesobola kusukka na kubiri webe kulemeddeko nnyo alaje naye Kabaka abadde mulwadde okumala ebbanga ekitegeeza nti eno teyinza kuba alaje naye nze nabirabirawo nga bino ebintu byansobi okuva mu ntandikwa kubanga emboozi zibaddengawo nti Kabaka tali bulungi Katikkiro ng'avaayo agamba abantu Kabaka agenze bweru Kabaka akoze bwati Kabaka akoze ati Kabaka agenze ku mirimu egy'enjawulo yalina okugulawo emipiira abantu nga tebamanyi kituufu ekituufu Kabaka abadde mulwadde okumala ebbanga. Kuba teri bulwadde buyinza kukoza speed webutyo nga bwa allergy. Tabuliyo. Naye awo siyo ensobi kuba Kabaka naye muntu alwala. Era Kabaka alinga gwe wadate ye wakitiibwa mu buntu bwe. Niyinga asigala muntu. Kitegeeza asobola okufuna obulwadde bwonna ne bumukosa nga gwe naye buyinza okukosa. Ensobi nabagamba ku mulundi guli yali abota controlling a media waono jama ulire nagamba kogwo mukolo kwande baddeko media emunga ye supplying endala ne kuba shots ezili controlled
Kabaka obuta munafu ya chifana nyiche mubandu. Chitege irango, tege denti ainobuzi. Katikile la yazi, yabada ina kujabu za gambe, ntikabaka mukosefu kosefu mu. Ainobu rado, mutawanya, na yaba sawo, in fact sina katikilo. Na ito musawo wakabaka na nyonyola nti wae kabaka murade. Echo chimala, teria inza kubuza murade chi, kubana hawe ngo mtu wabulijo. Omusawo alina olukusa okukuuma ekikuluma obato ya gardens ekimanyi naye ato kuyiya obuyiya ekiruma kabaka noteekawo ndi alaji nze ndowooza eyo yabadde ensobi kuba alaji omanya ebintu byoli alaji kitu osobola ogamba kati nga nze ndi alaji ku bintu ng'emicungwa ndi alaji ku buwoobu fume obwo ebutyo perfumes dios nze I go nacho ndi allergic kubyo ndi allergic ku dust ndi allergic ku nkuba ndi obunyogovu obo bompisa bubi muze muulira ebanga lyo nanga magambanze siri nyanyonyi sindi nokuba sijagala na yenze bweru nine kifana nyi kya winter namanyira wonti obulambu bwange tebusobola kubeera bweru sisobola kusigalawo ku musira likisine ebyo byonna so siri nanyo interest entwala bweru weather yawa no jensobola naye kankwe katikiro nga nyonyola alaje nawo mbulire alaje ogitegeera otya ku lwokubiri oluwedde nga 13 apuli 22 mugumu twajaguza amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka Mutebi ow'okubiri ag'emyaka 66 tumukulisa nnyo era tusaba Katonda amwongere obuwangaazi. Abaabadde ku mukolo gw'amazaalibwa mu lubiri e Mmengo ku lunaku olwo n'abo abagoberedde emikolo ku TV mpozi ne ku mitimbagano baalabye nga waliwo ekikyuseeko ku ntunula ya Ssaabasajja eya bulijjo. Ng'omuntu omulala yenna, waliwo ebiseera bye tufuna obukosefu mu bulamu bwaffe. Ssaabasajja Kabaka abadde atawaanyizibwa allergy. Simanyi bulungi allergy kiki mu Luganda. Abadde atawaanyizibwa allergy. Ekizibu kya allergy oluusi kiva ku mmere gye tulya, oluusi kiva ku mpumbu eva ku bimuli, oluusi kiva ku nfuufu n'ebintu ebirala bingi. Era obuzibu bwa allergy oluusi bumukaluubiriza mu kussa naddala ng'ayambadde akakookolo. Ebyo byonna ebyogerwa nti Ssaabasajja yaweebwa obutwa si bituufu n'akatono. N'engambo zonna ezibungeesebwa ku mitimbagano teziriimu kaniggusa era tubasaba obutazigenderako kubanga bwe muzigenderako so nga teziriiko mutwe na magulu zijja kuba malako emirembe. Bwe tubeera abakosefu tufuna obujjanjabi era ne ku Kabaka bwe kiri tulina abasawo abakugu abamukolako era twesiga nti embeera ya nnyinimu bajja kugitereeza. Njagala okugumya Obuganda nti embeera ya Ssaabasajja ekwatiddwa mu ngeri ya kikugu era tusuubira ng'eno bwe tusaba omutanda vunuka embeera eno mu bbanga ery'okumpi. Ayi Katonda, kuuma Kabaka waffe. Amawulire ge mwakimye temugafunye? Bati ayambadde? Si kyekyo? Geego gensobodde okufunira olunaku olwaleero. Musawo Nansi, ndowooza ngenda bawaako okutureyira olunaku olw'enkya, mulabe Musawo Nansi gwe nze mbasuubiza ebbanga. Editing yatandise
editing yata andise so esawa yona wano ku final channel mugenda kuba mufuna omuzanyo drama series je bayita Musawo Nansi njapa sababambi mujirabe mutuwagire tusobola kola ebisingawo of course ngabuli kintu nga kitandika wabeerawo obuzibu bungi so ne mubuno obuzibu webuli naye mbakakasa tujja busolovinga as time goes on. It is the final channel. Be in the know. I'm out. Yola yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. When I we yola, zin yola yola. Wendula kungo manji sabola Abampa giraba nyumiru achoka na bazala wamba situla Nze supalu balola Abalala na bafulula Bavu gabi baluwa Baneta nirachibaluma Sire na mavonya Nkuba vyange nze sigegenya Owe nugu bifa Hankulia wanga gonya Atampa giranze wengula Gweneka wainionywa Atewe buzi batulia Tunywa tuba mkusasanya Yola yola Zinjola yola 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 Zinjola yola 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 Zinjola yola When I we yola Zinjola yola Zikuwa njobu kumutwe ngomo sota nkubye kumutwe Ekampala na sokela katwe nze na chikuwa na koze samutwe Gai njoga, joga joga huu Kashi njola, njola yola huu huu Emoto kanyola, bafani dise kayola Raimu ndunda atali na majasi wola Abamanyi vapa kurediti Anako pagwe kola editi Ango baso kofune pamiti Uganda hipope kuteke kubajeti Obaweza waleti Osasulofu ne maketi Tulikusiti okuba kaseti Abamba gira mba mwero sisa keti Yola yola Zinjola yola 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 Zinjola yola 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 Zinjola yola When I were yola Zinjola yola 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 Zinjola yola Cricket open and I'm bole. Sentence you only make a brand new white in a massa. Bossy letting a langas white in Pates and Cuba. Mama Finanga Yesaka, Mama Uribeka Gandava. Our kids in Joleva, Nigawa, Bobby Waini. Cricket open and you come on a grub in the Neye Unia. Sibi Idris is so mega educated and yeah. Camila Chiola, Bebe Kura Chiola, Mama Fina Chiola, Brand New White Chiola, Juma Seika Chiola, Donizela Chiola, Richie Gange Chiola, Seda Grudotoja Chiola, Nachi!